Bweru bwaseera bwe bugenda n'embuyaga. Sisobola kufuuka mulimba nga jjembe livaawo buziizi kyokka ne ligamba nti nva Buvuma. Bassebo ne bannyabo bakuseera takwazika, gw'ate bakuseerera mu katale oyombesa kubo. Obukadde nno businda maluma naye mwana wattu mukene bwetisse abuli ku mutwe. Entajjukira bwetyo erireka omukadde ku lusozi ne yeerabira nti amaanyi gakeeye n'ayitanga ku lusozi. Abaganda baagereesa nti y'aboola ab'eŋŋanda. Kanneesuumuuse ng'omumpi akkirira e Masiira, ekyamazima ebigambo bye nnina ntolomoolere tebimbuze ebyabula ab'e Mityana okuyisa ettanda ewa Walumbe. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, era bwentyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka, Ettumbaali mu ssaza Busiro. Nzaalibwa ba Lugava Abamalanga abava ew'Omutaka Ggere Malanga Ssese. Nze nnakuwandiikira ekitabo kino kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino kigula 6000. Munansonyiwa okwetumiikiriza okukiteekako omuwendo gwa ssente kuba teri muwendo gwa ssente gugya mu magezi gali muno. N'olw'ensonga eyo, funa ekitabo Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino kirimu ebigambo bingi nnyo by'ojja ossangamu era by'ojja okwewuunya era nsuubira okumpa akasiimo oluvannyuma lw'okusoma ekitabo kino kubanga ojja kugamba omusajja ekyamazima nnamulyazaamaanya 6000 ssente zaali ntono. N'olw'ensonga eyo yita ku kasaalaba 256 751 47 69 gwe wenna akyetaaga. Kyokka ate nyongera okukubiriza mmwe abalina amasomero mwe tusobola okubasalirako kubanga tusomesa bayizi ba ggwanga. Bwe muba mubyetaaga mu bungi obiteeka materekero g'ebitabo ag'essomero oba school library, nammwe tujja kubasalirako naye nga muyise ku nnamba ezo ze ŋŋenda okubawa oba ze mbawadde. Airtel eri kasalaba 256 751 47 69 oba MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Mu mwaka awo ogwa 1987 awo ebyennyanja bya Uganda wano byafuna akatale mawanga ag'ebweru. Ebyennyanja bya Uganda ebifuna akatale mu mawanga ag'ebweru, ebimu ku byennyanja ebyatwalibwanga mwe mwali empuuta. Kale nno Bannayuganda mu myaka egy'edda abaali beenyumiriza mu kuwuuta ku kasupu empuuta baali basigalidde giryako maliba na magumba, era ne bwenjogerera kati bwe gutyo bwe gukyali. Empuuta twasigala giryako maliba na magumba, naye nga myaka egy'edda baalyanga empuuta era ne bawuutanga ne kasupu. Naye njagala ompulirize. Ebyennyanja mu kaseera ako naddala empuuta we yafunira akatale naddala mu mawanga ag'Abazungu oba mu mawanga g'e Bulaaya. Eno Bannayuganda baali beesigadde kwerya nkuta naddala okuwoomerwa ku mpuuta kwali kufuuse lufumo. Naye ate mu myaka gye gimu egyo baddiranga ekyennyanja kino eky'empuuta tebakitwalangayo kiramba ng'era ne kaakati we bakyakola, naye nkugamba kyatandika eyo mu mwaka awo 1986 awo 87. Munajjukira ebiro ebyo ebyaliwo awo 86 awo. Museveni awambye gavumenti egize kati empuuta yafuna akatale n'egenda gye yalaga e Bulaaya, naye n'okutuusa kati empuuta bagitwala e Bulaaya, wabula bagikolokotako ennyama ne baleka muno ebigumba, era bannansi ne balya ebigumba ebyo ate n'obasanga nga basanyufu nga babiwoomerwa. Wabula olw'okuba nti ebigumba ebyo baabiryanga mu kiseera ekyo ate emyaka gye gimu n'ennaku we yatukwatira ennyo, omuyimbi wa Uganda Philly Bongole Lutaaya mwe yayerangirira mu myaka gye gimu egyo nga bw'alina akawuka akaleeta mukenenya. Kinajjukirwa Philly Bongole Lutaaya yaluma nnyo Bannayuganda era nga buli we basanga ekintu kyonna ekikogganye nga bagayi banna ekikoze nga Philly. Kaakati n'ebyennyanja ebyo olw'okuba baasigalanga kulya magumba bagamba banne tetukyalya nnyama, tulya bino, tulinga abalya amagumba ga Philly. N'okutuusa kati ebyennyanja ebyo biyitibwa ffire, naye nga kyava ku bannansi kubeera nga balya ebigumba ebyo, ate ne bituukira mu kiseera kye kimu nga ffire yakogga nnyo olw'obulwadde obwamukenenya n'asigala magumba. N'agamba, mulowooza tukyalya mpuuta? Tulya magumba nga woolaba bambi aga ffire. Nze Kanoonya Juma, omulangira ow'eBukerekere. Gula ekitabo kino, bakiyita Entabiro y'Oluganda Olw'edda, kigula 60,000. Togeza n'ofa nga tofunye kitabo Ntabiro ya Luganda Lwadda. Kiteeke mu maka go, olimbuulira.